balamusiza ko mwenna abanda Uganda. Lupu yo yatutegekeranga buli waina alimu alimu kwanga aliona kutibwa. Bobi Wine choino creating amugwanga Uganda ntibuli wa NRM aina kutibwa. Bobi Wine cho creating amu Uganda ntifu tuina kulemazibwa. Bobi Wine go cho creating mu bukulembeze ewo bonna okuliating ze ntomu na Uganda ina kutibwa. Bobi Wine otadde wembera oyagala finger fe abana abange abana abange mbalekerani nga munzi singa bo makola. Notu mabagobo kaba kube banzite. Novayo no supporting echo kunko babanzite. Njagala kubabu ulira bino bivuddemu omuzannyo. Obuyekera tumaze obutegeera mu ggwanga mwebuli. His Excellency Muzei, the President of the Republic of Uganda. Njagala kubulira ne sekubulira yenna obuyekera mu ggwanga yaffe Uganda mwebuli. Nupu etuyekera, nupu esabe mundu okuva ebweru, nupu ekolagana n'abantu abagala okuyekera Uganda. Nupu bagala kunzita, nupu bagala kunsanyawo, nupu bawoninga banonya makagange, banonya entambula yange gye ntambulamu. Mwannemeddwa okunzitira ku lumbe lwa Jakana, esaawa eno mwagala kunzita, munnoonya. Naye njagala kubabuulira nti kino buli kimu eyakinozaako, eyakitandika, ajja kukinozaako. Bobi Wine toyinza kwagala onzite n'otambula. Mpozi nfe, Bobi Wine Lubongo ya Nyanzi. Temugenda kuddako ku mukolo na gumu. Njagala kubabuulira buno obulumi bwe mpitamu nga bankuba ne banzijjamu amannyo. Nammwe mujja kubunozaako. Mujja kubunozaako ne famire zammwe zijja kubunozaako. Bino gavumenti ebijjemu wano ndaba bowooza bakutta bankuba nga tebannakwata MPC Kabira. Tebannakwata gundi oyo Lukoda. Tebannakwata wano omusajja gwe bayita MP wa Kayima. Nze ndi wano nkaaba mbonaabona famire zange zibonaabona abantu bange babonaabona muweza mwakwata mwakwata ki. Njagala kubabuulira buli mwannuupu ajja kukinozaako mpozi nfe. Nammwe emikolo mugireke okuziika mukuleke nange nga bwe ngenda okukuleka nammwe mukuleke. Naye njagala kubuulira bwenna buli muntu yenna ndaba nga munnayuganda Bobi Wine tojja kudda ku mukolo nga nange sijja kuddako. Nkubuulira njagala Katonda bokuba olutalo lwa Kaini na Abeli lwo lutandise. Ensi yonna tujja kuttingana. Anasooka munne y'anaggyawo munne. Nja kuwaki bw'oba oyagala gwe ng'oyagala famire yange ogitte nga bw'oyagala abaana bo naye bwe njagala abange. Nga bw'oyagala abamu bwe njagala abange. Naye essaawa eno bw'oba otaddewo embeera ng'abange balina kufa babeere mu maziga nga mbonaabona balya kasasiro nze munkubye amannyo mugajjeemu ensigo muzikubye omutima mukukubye oba omutwe mukukubye. Kale njagala kubuuliramu kubuulira ntya Katonda bagenda eggwanga lyonna ojja kuliddukamu ndiddukamu. Wolinnya wongenda okulinnya wolinnya wenja okulinnya. Bino tebijja kukoma nti bijja kukoma ku majambere mutte majambere. Nange nja kulumba nja kulumba naye na famire yo njagirumba. Ekiba kibe zaabika emipiira zaabika emipiira. Bino mwagala kututtula okuba tuwagira muwoozi. Mutujja kumuwagira era tojja kutufugira tojja kupromotinga bisiyaga. Mututte njagala lwaki mwagala okututta lwakuba tuwagira muwoozi. Tojja kutufugira ebisiyaga bye tojja bireeta mu Uganda. Obwo obusente bwogera n'ojja ebweru ojagala okututtirako tojja tutta. Osaaga omuliro gujja kwaka.